bwati omusajja watu oluvanyuma lw'okwefiira nakugamba yakola rikodi yomu ku basajja abakyasinze okuweereza ku mpewo za radio nakankanya n'omukulembeze w'eggwanga n'atuuka okkuba essimu ku mpewo okunnyonnyola kw'ebyo bye yali ayogera wabula oluvannyuma lw'okwefiirwa n'awummula n'edduwa n'eggwa kandi ate wabaluseewo obwegugungo mu famire ye ng'abaana abamu bagamba nti bateekeddwa okuba nga si bamulindwa muwonge kigambibwa nti abaana bano mulindwa bwe yafa wavaayo abaana abawerera ddala 34 nga bagambibwa nti bamugenzi mulindwa muwonge era nti yali bazadde era ng'abaweeredde we yafiira ng'abasinga bakuze wabula we batuuse mu kugabana ebintu by'omugenzi olutalo we lwabalukidde okukakana nga DNA bazigenzeemu ng'azivuddeyo ziraga nti ate abaana abasinga obungi kwabo be yaleka balabika nga si bamugenzi babuwe okusinziira ku muganda w'omugenzi amanyiddwa nga Sula agamba nti ye waliwo olukiiko lwatuula oluvannyuma lw'omugenzi okufa nga omu kwabo abaali mikwano gye ab'okumuliraano abamuddiridde nnyo nga bagamba nti omugenzi alina ebintu bye yali ayagala bye baba bamukolera wabula olw'okubanga yali talese kiraamo nga bino bizibu nnyo okukkiriza nti ddala yali abyogedde kakati nga balina kugenda nabo kye balowooza ng'era agamba nti kusooka baabikkiriza n'oluvannyuma ne babigaana omu ku bafamire y'omugenzi mulindwa muwonge ye Sumaiya muwonge ye yavuddeyo n'antegeeza nti bino ye tabitegeera mwana muto wabula ye muganda w'omugenzi Sula agamba nti okusalawo okugenda mu DNA waliwo mukyala omu ng'agamba nti omugenzi yamulekera ennyumba agitwale kyokka nga talina buwandiike bwonna ate nga n'abaana abamu bwe yali alina baali batankanibwa nga kigambibwa nti omugenzi yali alese agamba nti naye omwana oyo wabula mu kugenda ku DNA abakyala abamu abalina abaana bagaana okutwala abaana baabwe mu DNA kati musalawo okugenda ku DNA bwemutwala abaana bameka kubanga amawulire omugenzi bweyafa bavayo nagaanianinaabanga 34 abalala 38 abalala ku DNA twatwala abaana abaana bonna baali bagenda naye abakyala abamu bagaana okubaleeta nayeaulirabaleba omulagira okutwala abaana ku DNA
okukakana nga DNA evuddeyo era ebyavaamu nga biraga nti abaana kwabo asatu mu abaana kumi n'abaana bokka be bakkirizibwa nti be baana b'omugenzi Mulindwa Muwonge nga kitegeeza nti abiri manamba gabattale. Kati DNA mwasangawo ki? Kiki kye mwazuula? DNA mu bantu abaana abaasibwa mu baana bonna ebimanyi abaliwo kati Mulindwa Muwonge 14. Ng'omanyi okusinziira ku DNA? Mukola DNA basoka ne basalawo nga baagala bafune ekintu kyonna Mulindwa kye yaleka akozesa bafuneko obutafaali bwe bakole DNA wabula nga tewali akiyina oluvannyuma bwe batyo baasalawo bakozese abaana baabo abakyala balina abaana abasukka mu omu era kino kye baakozesa okugenda okukakana nga DNA evuddeyo ng'abaana 14 bokka waba 3 mu abaana nga ddala be baamulindwa. Bwatyo agamba nti abakyala abaagaana okutwala abaana baabwe mu DNA ate nga liri lyaliteeka okuva ewa Administrator General babalibwa nti abaana abo siba Mulindwa. Okay, kati bano abatagenda ku DNA mubabala mutya mubabalira wa? Eteeka lyaligamba nti buli mwana atera okugenda. Agamba nti wabula baddembe okugenda mu kkooti ate era balina ne option basobola okugenda ne bajjayo ebyo byonna ebyayogerwa ebyajebwa mu ddwaliro nga bakoze DNA okulaga nti abaana abiri si ba Mulindwa nabo basobola okugenda ne babijjayo ne babitwala mu ddwaliro eddala bo lye beesiga ne bakola DNA endala kakase nti ddala abaana abo ba Mulindwa. Okay, katulana abatakkiriziganya n'ekyo kirasaa bwe bagenda mu kkooti munaakola ki? Wolokoso weekend taxi. Wolokoso weekend taxi. Safu kidewa. Ani gwe bakutenani? Ani akumenya ukani? Yonna mu wolokoso.